nabadde ntambulako mu kibuga omwo nendaba ekintu ekineewuunyisa ate ng'ennaku zino bagamba nti balina okukendeeza aba bodaboda mu kibuga naye neebuuza nti ddala Uganda weeri mu kiseera kino yeetaaga okukendeeza aba bodaboda abali mu kibuga. Gwe nno abeera mu kibuga bw'obalaba abantu abo nga bangi nga bavuga pikipiki zaabwe nga bakulemesa okutambula amangu, oyinza okugamba nti abantu bano bave mu kibuga batuviire ffe tusobole okutambula amangu ku nguudo nga tukuliko kitataaganya. Bw'otunuulira akatambi kano kenkulaga olaba bodaboda abo abangi era oyinza okugamba nti ddala balemesa emmotoka ezaabo abaagala okudduka amangu. Naye nga oggyeko abantu bano okuba nti bangi mu kibuga naye tutunuulyeko ku nsonga endala. Bw'otunuulira abantu bano obungi baabwe tulowooze buli bodaboda enywa amafuta genkanawa olunaku, tugiwe liitaazi 4 olunaku eyokola mu kibuga muno. Naye gavumenti buli bodaboda buli liita y'amafuta egifunako kyenkanawa. Gwe antunuulya njagala obalemu tugambe nti buli 1,500 buli liita y'amafuta, oba tugambe nti ziri 2,000 liita y'amafuta. Abo abamanyi omusolo gwe boba n'atubuulira, naye nze kantwale ekyawaggulu ennyo nti buli liita y'amafuta bagifunako sinse 2,000. Tulowooze nti bodaboda ziri mmeka mu kibuga muno mu Kampala? Tugambe nti ziri 3,000. Bw'obalira 2,000 emirundi 3,000 omusolo oguba gwenkanawa. Tugambe nti guli miliyoni 240 buli lunaku aba bodaboda bali mu kibuga zebawa. Kateebereza bodaboda ziri mmeka zonna mu Uganda yonna. Kale bw'obanga olinako ky'okulaninga ng'okulaninga gwe ali mu kibuga ng'ogamba nti bano babeewo naye ate bala omusolo gwenkanawa gwe bawa olunaku, era nga nze gavumenti nandibadde nzija bodaboda mu kibuga. Kubanga bw'obeera mu gavumenti okimanya nti weetaaga emisolo, ebintu bingi nnyo ebirina okutambulwako emisolo. Kale nno naawe ali eyo atali mu kibuga wano oba oteekateekera ekitundu kyo weebuuze aba bodaboda bano abanfaananira obubi awo we basimba ddala basaanye okuvaawo oba ekisaanye kugamba nti ffe entambuza yaffe ey'ebintu kebeere ya njawulo, naye abantu bano balina kinene nnyo kye bagasa eggwanga lyaffe. Nga oggyeko okutambuza abantu amangu batuuka gye balaga, naye ate era bagasa nnyo ku musolo omungi ennyo gwe bawa eggwanga. Kirowoozeeko.